Olunaku lwaleero nate tuli basanyufu nnyo okubanga tulina abawanguzi MTN kajja kabadde kazannyo kaffe nga kali ku mukutu gwa MTN. Naye olunaku lwaleero tuli basanyufu okubanga tulina omuwanguzi eyakubye jackpot price esingayo kugamba obunene mweno lottery ey'okuzannyira ku mobile phone ne MTN. Omukyala Maholo eyavudde e Masaka District ye muwanguzi waffe eyawangudde miliyoni 4. Tuinayo nono eyawangudde miliyoni 10. Kana akazannyo okayingira otya onyiga *178# n'olyoko subscribing n'oyingira mu draws zibeera za buli lunaku. Naye nga bakuggyako simu 22 buli lunaku. Newabeerawo namba edrowingibwa nga namba ya simu. Eyo enamba bw'osobola okumakinga essimu yo n'ezo enamba nga zigenda nga bwe zitambula zonna. Bw'ozimakinga zonna ezo enamba 8 oba okubye jackpot. Era ky'ekintu Maholo kye yayiseemu bwe yakubye ennamba ye bwe yavuddeyo ennamba bwe zavuddeyo nga zimakinga n'ennamba ye ng'ate abadde aggibwako singi 22. Ekimu ku bintu bye tubadde tutandiseewo kwe kutandika okwogera n'abantu bano kubanga abasinga bawangula ssente zino nga sente kwegamba sente nnyingi nnyo tazikwatangako tajja kumanya bwanazitambuza. Twogera nabo ne tubuuza oyagala kukola ki ne tusobola okugezaako n'obba wabula ky'osobola okukola bwoti naye nga ffe tetubasaliddeewo kikyalina kukola naye nga tubawa ku magezi. Kati nga example nnungi omukyala Maholo yadde talina akawunti naye netumuyamba netwogera naye netumugamba waliwo banka ziba ssatu eriwe kulyo okumpi n'asobola okulondawo banka emu e Masaka gyeyagenze netukubira netwogera ne manager netumunyonnyola omukyala muyambe mumugulira akawunti twagala muweereza ssente ze nebatubuuza ssente meka netuzoogera oluvannyuma naba yakoze ki yaguddewo akawunti era ssente ze wetwogerera zitudde ku akawunti ye. Amaaso g'omuganda gali mu ngalo olunaku lwaleero ono ye akakepi jakamuwa kagwirawo twagala muzirabeko nti ssente weziri cash naye ngeza Maholo zo ziri ku akawunti ye zatudde dda bwe ddi.